yasazeewo okusindika amagye wali mu ggwanga erya Democratic Republic of the Congo. Nene nkugamba nti Burundi olw'ensonga nti omukulembeze aliko Muhutu mu ggwanga erya Burundi, ate ng'omukulembeze afuga mu ggwanga erya Rwanda Mutuusi, amawanga gano gombiriri gayina embeera y'obusosoze egalimu wakati awo. Ojjukira mu ggwanga lino erya Burundi General Godfrey Niyombare eyali agezezzaako okuwamba obukulembeze bw'omugenzi Pierre Nkurunziza. Wali mu ggwanga erya Burundi ono yali Mutuusi, era nga batugamba nti mu kudduka yaddukira mu ggwanga erya Rwanda mu mwaka gwa 2015. Kakati mu kuddukira mu ggwanga erya Rwanda kiba kitegeeza nti Burundi ekyagenda mu maaso n'okubanga erumiriza Rwanda nti obubinja bw'abayeekera okuli akabinja ka Red Tabara, akabinja kano akalimu era abatuusi. Pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame Rutagambwa yali emabega w'okuteeka ensimbi okusinziira ku ggwanga erya Burundi mu bayeekera aba Red Tabara. Abayeekera bano ate nga bali mu ggwanga lya Democratic Republic ya Congo. Nagambye olunaku olwajjo nti kitegeeza nti M23 bwe babeera nga abasinga mu batuusi, nga waliyo Red Tabara abayeekera eggwanga erya Burundi, M23 yeekera ggwanga lya Congo, Red Tabara bayeekera ggwanga lya Burundi, nabo batuusi. Burundi bwe naabanga esindisa amagye e Congo tejja kulabika nga etunula butunuzi, ejja kufeffeta n'abayeekera ba Red Tabara ate nga batuusi. Kitegeeza nti abatuusi ba M23 bakwatagana butereevu n'abatuusi aba Red Tabara. Era olunaku olwajjo Burundi yasindisa amagye e Congo. Kiki ekizzeeko? Kiki ekizzeeko mu ggwanga erya Congo nti amagye ga Burundi galumbiddwa aba M23? The Burundi National Defense Force officers arrived in DRC's eastern town of Goma over the weekend. Goma is the headquarters of the East African Regional Force tasked with restoring peace in the eastern DRC after years of fighting there. There are more than 100 armed groups in eastern DRC, with M23 being one of the notorious rebel groups. Burundi's deployment follows on the heels of contingents dispatched to Goma from Kenya, Uganda and South Sudan. Uganda was tasked with deploying some 1,000 soldiers to the East African Regional Force. UPDF spokesperson Brigadier General Felix Kulaije recently confirmed that Uganda had already deployed its full force to eastern DRC. We have deployed our contingent in Ituri province, specifically Bunia town. Bunia is the headquarters of Ituri region, Ituri province rather, which is our sector as per the East African Regional Intervention Force. Amagye ga Uganda gali mu bitundu bya Bunya. Wabula olina okumanya nti eggye lino liina okutwalibwa mu bifo gye liina okuba nga basigala nga be bakuumayo. Kakati Uganda erina okulabika nga ebeera mu bifo ki? Uganda erina okuba nga yeekuuma Bunagana, Kiwanja, Rushuru, Mabega oba Mabenga. Wano wonna waliwo bayeekera ba M23. Bunagana, Kiwanja, Rushuru ne Mabenga
M23 yeri mu bifo amagye ga Uganda we galina okudda. Kitegeeza nti nga 3 omwezi guno M23 okuva mu bifo ebyo amagye ga Uganda ge galina okubiddamu. Kye bakola bonna M23 kyekola kyonna mu bifo ebyo, kubanga batugamba nti bano babba bya bugagga. Bwe bavaawo amagye ga Uganda ge galina okubanga gaddawo. Sikola bye bakola oyinza ogamba nti nawo naye njagala okitunuulire bwe kityo nti M23 wonna weewambye weeyina obuyinza, amagye ga Uganda we galina okudda. Tukitegeera bulungi. Omwogezi w'amagye Felix Kulaije mwatwala amagye specifically Bunia town, mu bitundu by'e Bunya. Bunia is the headquarter of Ituri region, Ituri Bunya headquarter ya Ituri province rather, which is our sector as per the East African Regional Intervention Force. But then people talk about M23 alone. It's not just M23, it is M23 plus. CM23 yokka. Naye lwaki we bawambye ate mmwe mulina okubeerawo? Kitegeeza nti nga bw'ossaako omusika noga ati gundi yanansikira. Kitegeeza nti omuntu adda mu bigere ebyo abadde ebintu bingi ayinza okubanga M23 wonna we yawamba magye ga Uganda ge galina okuddawo. Omusika alina kubeera mu magye ga Uganda. Kale So we are now coming in as East Africa to handle it together with them. Tuzzenga East Africa okwatagana nabo bali abalala. And even the UN, they are there also. N'aba UN gye bali mukimanyi bulungi. Kenya is expected to deploy some 900 troops. Amagye ga Burundi olwatonye mu kabuga ak'Essake bo babalumbiddewo. Nakugamba nti Burundi ne Rwanda bakyalina obutakkanya kubanga buli ggwanga Rwanda likodi eri nti omutuusa omu yekka yakafuga Rwanda ate yakakulembera emyaka emingi. Paul Kagame eyajja mu mwaka gw'2000 ye mutuusi yekka eyakafuka omukulembeze wa Rwanda bukyanga Rwanda efuna independence. Dominic Mbonyumutwa yali Muhutu. Grigo wa Kaibanda yali Muhutu. Grigo wa Kaibanda n'akoma wera yali Muhutu okulembera emyaka emirala 11 n'ennaku 4. Habyarimana eyawamba Grigo ya Kaibanda naye yali Muhutu n'akulembera emyaka 20 n'ennaku 275. Theodore Sindikubwabo yali Muhutu. RPF bwe yawamba obukulembeze mu 94 eyasooka okukulembera yali Muhutu, Pasti wa Bizimungu. Kagame mu kujja mu mwaka gw'2000 ye mutuusi yekka akyakusoosa okukulembera eggwanga erya Rwanda. Kati eyo Rwanda ogitegedde nti bakafuna omukulembeze omu mu bakulembeze bana ate nga yasinza okukulembera nga mutuusi. Oba muntegeera bulungi? Kakati ku saidi ya Burundi ate yo yali ekulemberwa batuusi. Rwanda bali Bahutu, kati balinga bagamba nti Burundi
baali bahutu baali batuusi Rwanda abakulembeze baali bahutu kati bw'otunulira Michael Micombero yali mutuusi myaka 9 ku independence yabakalakata emyaka 9 Jean Baptiste Bagaza mutuusi Pierre Buyoya mutuusi omuhutu eyasooka okukulembera eggwanga erya Burundi Mary Kwaya Ndadaye gwali mwaka gwa 93 yattibwa nga yakakulembera ennaku 13 zokka yattibwa butibwa omuhutu eyasooka okukulembera Burundi yattibwa ate nga abahutu be bangi ne tufuna Francois Ngenze nnaku 6 zokka ng'omuhutu era ne bigaana ne tufuna Sylvie Kiningi gwe nabagambyeko olunaku olwajjo tiye mukyala yasooka okulembera eggwanga mu East Africa tebakulimba ababawandiika mbu Samia Suluhu babikola lwakuba nti tebanoonyereza tebamanyi omukazi yasooka okulembera eggwanga lya East Africa era nsekerera amaredio agagamba Samia Suluhu ani yakugamba baali bamuyita Sylvie Kiningi yakulembera Burundi okuva mwaka ogw'93 27 Okitoba mpaka Februari nga 5 1994 yakulembera ennaku 11 ate naye nga mutuusi Cyprien Ntaryamira omuhutu okujja okulembera Burundi yattibwa Munyonyi ng'akulembedde emyezi 2 ye yattibwa ne Habyarimana kakati awo ne tufuna Sylvester Ntubatunganya Ntibantunganya n'akulembera emyaka 2 ng'omuhutu era omutuusi nadda Pierre Buyoya ye n'akulembera emyaka 6 ne tufuna Dominic Ndayizeye myaka 2 omuhutu kakati abahutu mu ggwanga lya Burundi bafuna omukisa gumu nti Pierre Nkurunziza mboneza amahoro ye muhutu eyasooka okumalako ekisanja mu byafaayo bya Burundi ate naye naafa naafa nga tannaba kuwaayo bukule kubanga yali abazeko emyaka 14 ng'agambye nti ŋŋenda imboneza y'amahoro wansi w'ekibiina kya National Council for the Defense of Democracy Forces for the Defense of Democracy abahutu tebaasoma naye simanyi lwaki balonda erinnya eriwanvu lino tebaasoma nnyo kiri awo kale baasoma naye saasoma namwe temwasoma National Council for the Defense of Democracy kye kibiina kiri mu bukulembeze Forces for the Defense of Democracy bannange nga bawulira NRM Uganda e Burundi ekibiina kiri mu bukulembeze bakita National Council for the Defense of Democracy Forces for the Defense of Democracy CNDDFDD Katwina Evariste Ndayishimiye yakakulembera emyaka 2 amagye ga Burundi bwe gatuuse e Congo M23 yagalumbiddewo nakuwadde olunaku olwajjo nsonga lwaki kijja kutokota nga si kisaanikire ne kugamba nti akageri gye kiri nti akulembera eggwanga erya Burundi muhutu ate akulembera mu ggwanga erya Rwanda mutuusi abatuusi bagamba nti balina enteekateeka nga bayita mu Red Tabara okuggyako gavumenti ya Burundi n'abahutu balina enteekateeka nga bayita mu Democratic Forces for the Liberation of Rwanda okuggyako gavumenti y'abatuusi abali e Rwanda abantu bano bakyalina obutakkaanya ate nga ku bakulembeze afuga eno muhutu afuga eri mutuusi era kyova olaba nti amagye aga Burundi bagalumbiddewo nga gakatuuka mu ggwanga erya Democratic Republic ya Congo M23 yalumbiddewo amagye ga Burundi kubanga Burundi engeri omukulembeze gyali muhutu
kitegeeza nti Burundi ajja kukolagana n'abo abalina akakwate ku bibinja by'abahutu abagala okumwamulako gavumenti ya Rwanda. Simple mathematics obiraba bulungi. Uganda tugamba nti bagenda kudda mu bifo M23 wonna we yawamba. Buli kifo kyeyamala okuwamba Uganda yina okuddawo. Lwaki? Nti mutabani w'omukulembeze yatugamba nti bali ba brother. They are our brothers. Ba brother we banaavwa. Kubanga Burundi balina kubeera Sake, Kirolirwe ne Kichanga. Wabula batuuse Sake obulumbaganyi bwagenze maaso n'okubanga bubakolebwako olunaku olwajjo. Bwe batuuse Sake bwe bati balumbiriddwawo amagye ga M23. Kakati ebigenda maaso mu ggwanga erya Congo ababaka oyo kubanga embeera ebanyiga bakyagera maaso n'okubanga beekalakaasa bagamba nti embeera ebasobedde tebamanyi kikyakola bo nga Abakongo bakooye embeera embi.